dia gweyonna gosinzira okubanga owekumidde kumukutu tgambaana onignkakadde osobole okubanga et zonna ezigenda umaaso mu ggwanga uganda ozifuna bulungi nnyo nyo ddala ys olnaku olwaleero fenetumanyi jenyowertibwabulaolnaku olweggulo yalonza ekabinetiye era mumbeera eyo abakulu abenjawulo bavuddeyo nebalaga obutali bumativu bwabwe era obutali mumativu bwabwe bwe busungu abamu bwe bwayolesezza olwensonga nti abasinga baabasudde tebakomyewo okubwa minisita naye nkuletedde lisiti yabano bebaasudde era nga mu lisiti eyo muyinza okuvaamu bebayita bashadd ministers oba abaministers abayinza n'okwegatta ku oposition basobole okuba nga bayekera genoyo weeri musevni Kristiano kuliko kuliko omukyala fennatumujjukirwa omukyala ono yali alina uh, ensonga nnyingi nnyo zakwasaganya era nga erinnya liva mu mawulire omukyala ono yekyambadde ameria oyo fenatumanyi uh, n'omukulu abadde akwasaganya ensonga za um, uh, foreign amanyidwa nga sam kuteesa kahamba naye uh, nomukyalo amanyidwanga nga bet omukulu uh, amanyidwanga nga profes kamuntu efraim uh, mwesige adolf uh, engineer byabambi john dr tumwesige elioda karoro ocrut mary ambayo ester mbulakubuza bya ruhanga william ne munamagye munamagye abadde aze okubanga yomu ku banamagye abeeri senkuri wano mu ggwanga uganda olwensonga nti ayina decision zakolanga zize yekka era nga teri amukubye kumukono munamagye amanyiddwa nga geno geno eritumwine oyo naye yasuliddwa ku kabineti empya tebamutaddeko waliokamukamamole naye yasuliddwa nomukulu amanyiddwa nga rev fathe lokodo ono nga yoomu ku bafadha abakwasaganya ensonga zempisa ensonga zokuba nti ajja obuseegu mu gwanga uganda oyo naye bamusudde ebbali omulala dakasirive baltaza atwch naye bamusudde ebali chizige moses naye bamusudde ebali galabzi deniso naye bakasusa ebbali acrol agnes chizer arnest kalubaanga david mamaganda julius wandera bagir agre balibula christopher nansubugaresmary seninde eomukyala wewakisa oyo naye yasuliddwa ebali ate nga nemukalulubamu kuba enginia d ujanga simon opendi saraha ajedra gabriel gardison adiru so kanyika esaara mwesigwa lukutana nakiwala florenci omukyala oyo nga yabadde akwasaganya ensonga z'abaana nakiwala florenci omukyala oyo naye bamukasusa ebali era tetugenda kuba nga tuddamu omulaba kiwonda godfrey oyo bakasusa ebali dkitar mateke filemon naye bakasuse ebbali mu sumba isaac bakasuse ebali kibuule renard bakasuse ebbali so eyo yemukristi yabakulu abenjawulo webakasuse ebbali mu kabineti yajye nomuseveni empya olwensonga nti museveni yaleesa abalala ekyo kikuwa ekyokuyiga nti abakulu nga bano gyenakukozesa ebbanga lyayagala nobako byotuusa omala oubituukiriza muganda wenge nga bakasuka ebbali so mumbeera eyo abakulu bano bobaabakasusa ebali era obusungu ebalina tebasalikako mu sale naye nga wono ku prean media fetukuwa ensonga zonna nga bwezigenda mu maaso mu ggwanga uganda like nga commentinga era o subscribinge osobole okuba nga apdate zonna ozifuna bulungi